Yes, PROJOURN Media atumatu nga yafudde ekiro ekikeseza olunaku olwaleero ate kyaddaki azze akwasaganya business ez'omukyala Janet Museveni. Omukulu ono amanyiddwa nga Aponye era tujjukira nti mu biseera ebya COVID nga bagaba kye bayita akawunga n'ebijanjaalo omukulu oyo gwe bawa contract ey'okubanga akwasaganya ensonga ezo. Naye wenjogerera nga omukulu olunaku lw'eggulo yafiiridde era ku luguudo olw'embalala oluguudo olwo olw'entungamo olwo omukulu ono kwe yafiiridde. Yagudde ku kabenje dekabusa emmotoka yamulemeredde okukakana nga mwatu kyaddaaki agudde mu ndala era n'aba nga yafiiriddewo mu bwangu n'embiro. Aponye ffenna tumanyi alina ebizimbe bingi nnyo mu kibuga Kampala omuli n'ekizimbe ekiri awo opposite ate ku Old Park ekyo kizimbe kimanyiddwa nga Aponye okuli ne Mega Standard Supermarket. Mukulu ono yennyini bizimbe ebyo alina ebizimbe bingi abadde ate n'emmotoka nyingi nnyo eza transport ebintu alina bingi n'ebizimbe ebirala. Buli kizimbe ky'obadde olabako Aponye, naye nga sosa ziraga nti omukulu ono abadde yakwasaganya bizinensi z'omukyalo oyo Janet Kataha Museveni. So wenjogerera omukulu yakutuse akabinje tekamuliseewo. PROJOURN Media omupya subscribinga.